dako kudota TV yako tusi wako. Uchapa General Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitore, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibiliti Cha Solio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma sallimna li ramadan wa sallimhu lana wa tasallamhu minna mutaqabbalan. Amateno tugatena ni Allah wajti wa achatuwa doblam, achatuwa daka seda kano, achatuwa de vibyona biyatuwa de Allah tumsabanga tumwe gaidida, biyatuwa de abitedemo mkisa, atela biyatuwa de tuvikoze se ukumugo ndida nukule bibyasima, nukwezi izako ebibyona biyatugana. Zizako kusalida nabiyofa Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Amurunja tulaba. Kutira omwe gwangineja mwe okubanga tu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukulebe vya ya gara tuwezi zeko ebibyo na biya tugana. Programu ya fe daku kutivi ya fe Delta TV eba etuse akaseda kano kenyini. Matukuletira abawalimu abenja ulo. Matukuletira baseka abenja ulo. Matukuletira ebyenyi ebyabantu abenja ulo. Ngechigendererwa okubanti bayongera ku dini yo nokutegeeza butya boyinza okutambula mwezi gwa Ramadan. Sina chinti munnakuzo ezisigadde mu myezi gyo egisigadde ejja bulijjo. Programu ya fe ekutuusibwako bannaffe abachapa General Enterprises abasangibwa mu kikubo eduuka namba 3 ku kizimbe bakiyita Rafik Building. Chape chenja ulu chaina anti mchikubo aludemu yena gosanga mchikubo omubuza ubuza ewa chapa iwa aja kugamba masao oba wakaita ko wakaita odake mabiga oja kusanga ekipande chili waguru kuduka chiliko chapa General Enterprises. Na boi chitio ube wanafe abateka mwensimbi. Aba imiriza u programu eno eyadda ku esobole okutuuka ko. Tugamba nawe beera muntu mulungi mugula ebintu bye batuusaako omuli buto waffe owarinsan. Ono nno ajira mu bikebe ajira mu chupa ez'enjawulo okusinziira ku busobozi bwo. Lita 3, lita 5 no kudda waggulu era baina ne kasuku ne tiri bano balongo batambula babiri era nabo baina obuzito bwa bika bya njawulo okuvira ddala ku kiremu paka ku kilo 10. Prestige gwemmanyi abasinga obungi tumukozesa, gwemmanyi abasinga obungi tumumanyi bulungi n'obulungi bwe yeteetaaga kwogerera bebanaffe abachapa ne products zawe zebatuusaako. Ekiro ky'olwa leero tuzeemu ne tufuna omukisa okuba nti tugenda kutambula ne mukadde waffe, musomesa waffe, imamu waffe, Sheikh Yusuf Mutimba, gwe tugenda okutambula naye ekiro ky'olwa leero. Alhamdulillah, amasimu twagafuna agebaza okuba nti twakyaza ku Sheikhe. Naffe ne tufuna amanyi ne tugamba alhamdulillah Sheikh tugenda mubongera era ekiro ky'olwaliro insha Allah tugenda kutambula naye. Ja kumusaba n'obwetowaze antoolere ku salaamu eri abalungi abatulaba abambuulize nako. Sebu Sheikh. Na abalungi mwenna abali ku mutimbe runo gagadde Delta TV. Abami n'abakyala bantu ba Katonda mwenna abasibi baffe abalungi
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndiwa mkisanati, ukuda yu wadetitu, na hitu labagana ndoza. Ya marubo zika tutuka ku, na mwega batuka keyo. Na tu itida ku mikutu, ijenja urujino. Eje, manyesi begende kula. Luli abantu basigara businganyi kati mubira awone musoma mudarase no abantu ngabali mayumba gawe buli mtu ayina cyakora nene afuna iri mu cyuka tukebarize katona alhamdulillah kubanga bucyanga Allah akora nsino teri yo murembe kuona yari abade birungi kwikana murembe kwa fugu alhamdulillah buri kintu cyo nakiri mutawafira mtu aberawo na uliriza irimu. Mtu wabera au, na ayo gira, no mtu wali ulaya. Mtu wabera au, laga katinjaga la gira kwa Saudi. Sawa sato wabama zo kutuke Saudi. Mtu wabera au, laga jaga la gira kwa Amerika. Unaku, wabaya tambude kufa kumacha, chibuge no kutuke chiru sanga mkaga, teko kuberanga, limu chinja nyebeberanga te imirite. Kati, ebe tebyali weda. Na ebe nabena, Allah subhanahu wa ta'ala abirisi kumulembe kwa fuguru. Temba kakasa, mtichira ila chija kutuka jibuja. Mgomundu kufa wano kugenda is Saudi. Nga kuzi satawani. Second singali Saudi. Ija chila chigenda kubira. Gabo gamati mfa wano, nienda Mombasa. Gamati ya amusekendi ya namutano ya kubantu semunu. Iyo teknoloji achie yongera. So Allah subhanahu wa ta'ala abali bera wati ba mukozi sebulunji. Amin. Yes. Sheikh ina chyo gidde ne chinzukiza. Basajja bakulu walu abatero tunyumiza. Nga hijja yabo je bakolanga. Nge etwalu ekitundu ky'omwaka. Aha. Miezi mukaga. Miezi mukaga bali mukuba batambula. Allah. Akati olwalero olinya buli nyanyonyi n'ogenda. Nisira kigera kutuka ate nga abantu bali nyabizungirizi. Okuva wano okugenda ekidda nti kizungirizi kya mutuusizadde mu sekendi sana mu ttaano ti yatuuse mudakiika 15 atuuse ebyo byonna bijja kubeerawo nga tutunuulira eggaali z'omukka zino ez'amasannyalaze edduka mudakiika mu ssaawa emu ebiri kaseesi ssaawa kati tekinologi ati yeyogera kye lwaki twogedde ekyo nti gwe oli mu ddiiro lyo olwaleero kati olaba mukama waffe wa prestige ye yateeka mu ssente naawe abalina amagezi ab'ebyuma bone bakutuusaako eddoboozi eryo kati olina woogenda kwewalira kuyingira jana oba kuyingira muliro bw'oli batokozesezza bwongo era bwongo ogenda okubuuza nti alam najal lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najidaini najidaini obwongo bwe bugenda kuyingiza omuliro wato obwongo bwe bugenda kuyingiza jana kwa buli kintu kyonna kiri mutawaffera bugayavu bugaana okuwuliriza ate maanyi g'okuwuliriza n'oteeka mu nkola ebyo ebikusomeseddwa kubeera kyano nyingi oli asobola okulekawo kyano eno okutuusako ebigambo bya Katonda n'ateekako ebirala bingi aga nti nzigira akawo amaseka sagala kuwuliriza Olina kanjira kawo father sana kuuliriza. Kigamba bulwa bagezi kuwa no nyakatandi kautandi so kamanya ako matandi kautandi. Katandi kautandi bana aba filimu za gundi. Akade sibwete. Wingira ako formuliro. Bine bima mungu ya bitu sembereza naye mungu alime kubera na hujja na songe ganti era mungu gendo kubuza ramya atikum rasul. Igambeja alam ya atikum rusulun abange tibaba jira ababaka uliko tulina chiwe korachi kwa nabisu salama ya gamba nti al-ulama warathatu al-anbiya bada abamanyi baalese bebatu sikide fetufuddewo tumazo kola constitution buli kintu kyonna tukikoze naye bana abasigadde bo batambuze enjiri tambule tukaje buli wamu anti injiri betu lulimi lwategeera ebigambo byogwa Katonda babitambuze bali bavaawo nene balekawo
kubo elibituusa kati kubo eri atende lyanguwa tyabantu bachagenda ati ngeze basaka kuliza irimu ekusanga mu dilo lyo no tuninga boda ku simu yo no tuninga boda ku kino no tuninga kati obwongo bwo bwe bukutwala imma fisair bomuliro oba bwe bukutwala fil janna oyingira ki oyingira janna inshallah alhamdulillah okonno kubadde okutubuuzaako naye kubadde kujjudde amakulu kubadde kujjudde okubuulirira nkakasa kati ati sheikh byagenda tuleetera mu ntanda gya tusibidde kuddaku yafo y'olwaleero ate nkakasa egenda kubeera nnyovu sheikh yasima nga entuula zaffe kuddaku yaffe ajja kutambulira mu Luganda era abali naffe mu lutuula lwaffe olwasembayo sheikh yayogera ku Luganda era abawuliriza ebigambo bye ebyakulembera mu ddaku eno yennyini kakasa ate mmwe mugenda kwanguyirwa nnyo kuba sheikh agenda tujja we yatuleka atutwale maaso ku nsonga yennyini ey'Oluganda sebo sheikh نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين سبو تريكون سونغا إنكو إنيو أتينغا يا سيمبا أتينغا يا نونو أتينغا يا ديني ينسونغا يو روغاندا تريكو روغاندا رومو ساي روغاندا رو ديني ويرولي نيتريكو روغاندا kati kituogerako Luganda lwa Musayi Araba Luganda okusembeza negundi n'omuyita nti omwana wa tata muto n'ogamba mukoddomi wange n'ogamba oyo singa n'ogamba nti oyo mwana wa kojja eyo karaba lwe Luganda lwe tutambuliramu omuntu Allah subhanahu wa ta'ala obebitonde byonna ebisinga yabikolanga birine nganda n'endyo mwiva era ono nyenti baganti olubyo lwente eyo olulungi baba abaluvuze okuva ku jjajja waalwo olulyo lw'embuzi ne zive South Africa luli beruti nalwo baluvuze nabo balina obwa jjajja era oli n'alwana afune ku lulyo n'alwana afune ku lulyo olwo bwobanga ebisolo birina olulyo n'enkoko zirina endyo n'ebinyonyi birina endyo empologoma zirina endyo zaazo mbogo ebisolo byonna buli kimu kirina endyo zaakyo eva kaifa ate ekisolo ekisinga okubikulira kyo tekyalibadde kubanga omuntu naye onsolo naye ate ye lwakuba nti Allah yamusosowaza n'amuwa amaanyi n'amuwa amagezi kubaga notunulira enjovu tewali wagisinga maanyi naye amagezi gano geyawe ensolo eno yitewiza na kiro nkaaga asobola okubeera mu nnyonyi bwati najjanjaba enjovu muzu muziraba agikubaka akabundu akalina empiso bwepi neegwa wansi n'agijjanjaba n'agiteeka ku mmotoka n'agitwala n'amala okugijjanjaba nga tetegedde ate oluvannyuma n'agita kati amagezi ago ge yakuwa Allah subhanahu wataala teri kigenda tuyingiza muliro nga magezi amagezi gano g'olaba gano getulina Mungu gagenda okusinzira ka koleji era bega kuvaako nga tulina magezi ebiseera ebisinga ne Mungu ekalamu aziteeka wansi rufi'a alqalam an thalathi ekalamu yajibwa ku bantu bameka basatu kuba tebalina magezi anil majnuni omulalu lwetubeera ng'otambula n'osanga omulalu bw'oti n'ogaana nankola ki kale baananzita Mungu ajja mubonereza bolabo mulalu dukka kubanga ye bwakutema Mungu yamusonyiwa ne government ne musonyiwa bwechiri namateeka tega namateeka tega mukwata ko yali musi ye bwechiri anisabi yomano mtu hata yahtalim okudusa lwana akula na funembera ze kintu ekikulu oyo nayo mwana omutwe bibye byakola bibye ali musi ye nalo lwa kuvuma okola ulika ulingo mwana omuto aba kuvumi wa mwana omuto byakola tabikola ki tabitegeera era rufi alqalam ikaramu yajibwa ani naimi kuyebase hata yastaiqiz paka lwana azukuka kwa mtu aizo bera ngo yebasawo ne wallahi ngali America
Mechiri. Umulaba alia uyeba semuli na ye. Na yenga ya genze da. Taliyo. Taliyo. Wevuza. Aliwano. Ne yala babili mu Amerika. Akati nokuwa wako kwa atena wako kuline songa. Tumutu waga antipetufa. Tetuja kukulachi. Tetuja kuzukira wa tetuja kukulachao. Na wabanga weba sujukiranga. Chugene nolotangu uliudawa. Nolotangu uli Amerika. Nolotangu uliudawa. Nengo mbili kwa wekuli wano. Neche chiba chitambude. Kukendeyo. Neche chokachi kujire magezi. Chechi ba chitambude. Uli okola bebi intuwe bili yeyo. Kena rose wendi. Atemi mwe biloto. Nobi kakasa. Menoga hebi. Naga anti. Kundi ruu yeyo yaba dentufu. Kati kwa ugama anti. Boba tolo uta. Nga tolo uta. Gumbula mubo. Wakanyo kuzukira. Wakanyo anu gama anti. Bambu fude fili dedala. Nebo vuda unga wevasi. Ngo inabiola ba. Wallahi ne Mungu watyo wagendo kuzukiza. Ila kuche. Oba kuingize mujana. Nolecho. Umutuwa de kuchigambe chorulio. Mti omutu ya singo kuwela nga tegele ndiyo arrahim. Enganda. Kakata to omutu ye. Yafuna anjizibwa nnyo okubera nga agatto olugando olwo. Kuba yategeera. Kakati oba ntuleeta hadisi okukakasa nti eddiini eno ey'Obusiraamu yajja ng'ezze okunnyonnyola abantu be balina okuyisa mu nsi muno. Nti tojja kulongoosa eri balala ng'ate abantu b'owangaala nabo bakwevuma. Longoosa eri abalala naye ng'osookera bano wano. Muntandikwa obubaka bujja. Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Era kino kigende n'abantu benda bamaseeka baffe. Abavubuka. Agenda n'abeerange waabwe mu famire ye. Abantu bali bubi. Dada! Nakwata omuggo. Navuma bino ebitonde byasanze mu muzikiti. Nakola ki n'ajerega. Naye bw'obuuza nti gwe wammwe bali batya. Aga yahi. Nze tumbuulira ebyo. Naye Nabi sallallahu alayhi wa sallam bwe yamala okulembeze. Allah yamugamba nti wa anzir ashirataka al aqrabin. Wa anzir ashirataka al aqrabin. Muhammad nga tonda genda walala. Wetolola genda wakukulekana n'abantu. Anzir ashirataka. Sokera ku bantu bwo n'abooluganda. Abakusokerwako bano. Abooluganda abakuli okumpi. Gwe kati uwo lyotya mu Uganda lu. Kyobola Nabi sallallahu alayhi wa sallam teri yamusinga kusunga Luganda awamu n'ekyo ng'ate Baganda babasinga tebayingira Busiraamu. Bakojjabe tebayingira Busiraamu. Ba Abu Lahabi bonna baali Baganda be. Abo na ba Abu Jahali baali Baganda be. Naye n'asigala ng'abayunga. Okujjako yamulumbanga. Omutunulira ku kufa kwa kitawo muto aitwa Abu Talib. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rafubana umsajjo ya umunecho ngati yaimirizawo Busiraamu buno Abu Talib. Namugandi qul ya ammi la ilaha illa Allah. Ma atata wange ya la ilaha illa Allah. Hatta akwaligako. Nsobola kuimirira n'ensonga eyo. Masoga Allah mugaidi kala ya gamba la ilaha illa Allah. Nibia tunulangeno atuleno. Wali yako kureishima mga tu yugira bichibi. Kakana nakubi kalita. Tereme ya nafana mungita na mga ati ya ibn ammi ta'ali. Jangu. Naka nchigambo nandi chogedi na ikhashitu ntide. Antakula al-arab. Abu arabo kugamba anti kultuha chogedi khashiyata minal mauti. Kutia kufa. Nari chogedi. Na imuanda wangi. Abasa jawa ni chitiwa cha Abdul Muttalibi. Al-Hashimi. Badu wakati. Ya chogedi kawadi nesie. Ya chimusi wali jizo kubela anti. Musa jangari kawadi. Gaya tindokufa. Abarabu. Obitindo bibaba tenda angana. Mpaka uruwalero. Rijaru shujaru. Basa jabachi. Bazira. Magala jomu buzira. Kwele anga mzina. Katu kukole chintu chimufebia. Afazali singu yefu. Afilao. Afilao.
Nayo nasije tuli ku kigambo cyo kuyunga Uruganda. Ndara kubano kubana abatuli okumpi. Cheke waliwo kigambo kyenzijukidde. Omusajja omu yayogera kigambo ky'amagezi kuba ogambye nti Oluganda luno lusookerwa kuba n'abaki? Fefe nyini gw'okola Oluganda. Ate gw'olumenyawo. Gw'oliwo karra kyovola nti karaba mu lulimi olwa kusembeza. Olina kusembeza busembeza. Gw'oliwawa. Nti uno mwana wa gundi mwana wa tata muto ni tata ani akuzala goli muganda wange wa daladala goli muganda wange ki wa daladala olaba nabi sallallahu alayhi wasallam yagala nyaba yamani lwache yagala abayamani abayamani mu mwave kikachabwe echaba Quraysh ainayo buddo abajuruhami bagenda okujjawo okiraba bulungi abajura bagenda okujja ne babe wangala ne Hajara. Hajara yali mu Warabu yali mu Kibuti yava Ludawa yava Emisiri sibe kiri najja n'azaala Ismail. Ismail azaaliddwa omusajja ayitibwa Ibrahim. Ibrahim ava eno kujja goyogoza Taki ne Iraka ajja bajja awasa omu Misiri katugandi awasiza omu Misiri bajja olulimi lwe baayogeranga Allahu alamu ngu yakola ki yalumanyi baasha okumpi neki ne Makka ne awali haramu kakati abajurami bava gye bajja abajurami baali bawarabu abaki abawarabu benyininyini abava eyamani eyemeni era kyobola nasisira tebamuyita arabun asil nti muwarabu bali buguni ongabo katina bakasangwa wakawo kadabani kakati bamita musta'riba ya wala al arabu al musta'riba ngabola ba musajja afudde Rwanda bwamalo kuva Rwanda najja na wanga alira wano nafuka wanafuka musta'ri mustaganda nafuka muganda wao wano nenga wotudulira usulu zawe nabi sallallahu alayhi wasallam kana arab musta'riba yali omuwarabu musta'riba ainensi aina wakoma ku buwarabu bwe nti ye bamubala yava mu Isma'il ne Isma'il obuwarabu bwe buinawe kutandikira ku bajuruhami obo kitaba tukola banti nabi sallama yagala nyaba ki abayamani kubanga ya aslul uruba alyaman insibuko ya abawarabu bonna lwakwepanka aslul uruba alyaman kuba nabi sallallahu alayhi wasallama yatugandi bafe banabbi abawarabu tuli bana Hudu Swalehe ne Shuaibu nani omulala ne Muhammad sallallahu basigari bonna bonna babani Israel Allah abana bano Hud, Saleh, Shuaib, ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bano ne Hud, Saleh, ne Shuaib, abo oshu kwegamba konko. Kakati ono wokuna musta'riba. Muwarabu al-ariba wal musta'riba. Ono muwarabu gobaita musta'riba. Ne yasembeza nyabo. Era shovola bati yabani yabwanguira nyo. Era bwe yali afa n'agirombere dua naga tubarakallahu fi yamani wa Luganda lulwagatta urugattayo bakojabi baveyo bani atenno vako bukojjo buno obusokerwa ko obulo obukojjo obukadde ena sigalanga abwo ekitibu era bwe Muazi bano balaba yabatumanga yamani nga walinga yamani Owulira yaman n'abasajja byagandi bogera kubagira ba waisir karuni bonna bava yaman tubara tbarakallahu fi yamanina amin tbarakallahu fi yajirom bere dua wa fi hijazina yuna hijaz daga nidda wa fi shamina ajirom bere dua lagandi mu hijazi muno mugera kuva usu shayatin imitwe jastani jigera kuva olwa tojira ba gwesoko jitululiro lwaliro Allah. Owulira. Atibali ayiza kwa kanya hadise yo. Efujolio na nzenatunu de jo wallahi. Nga abasajja bagulawo sija kugera ibabo mukuru. Nenga tayogera ku bantu be Gaza yahi. Kubarumbira ku dua. Naye ngali mu hijaza. Taiza kati Allahumma sukari chokadua gutusobola genda yo.
na ye bibaba warabu baffe kakacho bola bakarabe eno ya manyi nyo bade ye... nene chigamu sheke chemfunya wano omusajja yagamba anti laisa min albirri an taburra al-ab'ad wa tansa al-aqrab na ekibiranga kucha cha bulungi okuyisa obulungi abewala newera bilabana newera bilabano al-aqarib abenganda abali okumpe era hadisi jetwagala okutandika na yushefu ya hadisi ya ibn Abbas radiyallahu anhu ibn Abbas ono yali mwana watatu Abbas yali muganda wa nabi sallallahu alaihi wasallam mutatu omulala kakati ono mutabani wa Abbas Abdullah Abbas biyazar era nabi sallallahu alaihi wasallam namulombere dua namugata Allahumma ikatonda wange faqihu fi dini muigirize dini ene yobusilamu fukemkenkufu alimu taawiruhu atomusomese nokuvunula Qur'an era nsubira nti yajivunula ngachali mwana muto mu maso gaba Umar nga buli kibalema bonna bagenda wandi we ibn Abbas kuba olw'edduwa ya nabi sallallahu alaihi wasallam yamulombera naye yamusembeza nnyo naye yagamba mu hadisi emu ti inna Allah subhanahu wa ta'ala la yu'ammiru bil qawmi asobola okuwangaza abantu diyara enyumba yabwe nesigala ngeyogerwako yaba bakasambe enyumba buli ajja ekirondo kigerera n'emyaka nga abajja enyumba abantu baamu baafadda nga abajja aba ahali nyumba gundi wayisammir lahumul amwal atende basigala nga bayira n'essente Mungu asobola okuwangaza abantu enyumba nefuka neba ya kitiibwa obugaggani bulemeramu wama nazara ilaihi munzu khalqihim bughlan lahum nga bukyanga Allah atonda bantu abo tebafunangayo ku kizibu kyamanyi Allah batunda na liso lya kisa buli wabatunda na liso lya kisa nabi ayogera hadise chicha kusatu agambe Mungu ayunza okuleka abantu enyumba ne wanga alibanga deni nyumba chizi wanga de walibanga deni buli mtu azikole chi azitunulire atenga zilina akantu za chitiwa kati waluwa abayumba kebogerako bahamu simanye egundi hahamu banabe mukora abayine takeji erine erinje nyeyo bawangade owulya sebo atenga nakasede bakola ki bawangade nako walofe tuze tukade kulubya bawangade kulubya mwana wa mwami kulubya fetwala bonde yali yesimbye onde eri ndio zabo zikola ki ziwangade nga za kitibwa aha wano bayali ayogera tiyagama lulyo lwa basilamu luka wola yagama nti Mungu ayinza okuwangaza enyumba neyogerwako nesene nga bazirina atenga n'ebizibu byabwe Mungu tabatunuliza busungu tabaina bizibu binene Kila basahaba bali babuza nabi wakaifu kije kije nawe ya Rasulullah olina afu nabi satu nabi sallallahu alaihi wasallam abaganti bisilatihim arhamihim Allah abono bembara bangabwe bati mumanyanga bisilatihim arhamihim roku guyunga enganda zabwe chechiba kuumiza ekitiwa nechiba kuumiza esente nechiba kuumiza nga tebaina bizibu bawaye kisembayo kwechu kwadise atukulembera olwalero nze siba kibagamba atukulembera mugwanga lino libaita Uganda emyaka anagano gatufugide kino mtu nuri abali ku TV
Emyaka anagano gakoze iki? Gatufukide. Wallahi Museveni ayungo Uganda. Mubimu bobo mutfuli debi bimuyisiza bizibu ebigo kutebuko budankani ne bilala byonna byonna kino mukitunulire ete mujja kyagala naye bisilatihi alarham ayunge nganda teri mulalo yenna ali bubi nicho mulalo yachingamba kuba muli okumpi kuba muli okumpi benganda ze kubenganda ze teri yonze yagalo lyambulire nti muganda wa Museveni fulani abona abona ainaka kuwata ainaka kuwata kandi ete kwechu kwa umsaje hiyo ekisoka mu byonna kigamba tagere rayo kusogera jagari ayogera ate ku mukulemezo gwanga ne chimanyi ndi chenjogera akola chi chimanyi chimanyi ti icho tichiza kuleta mitawana na ya yungo Luganda nze nyagala kumwe mwenda bali wano tuli ku bigambo bya dini mumbuli leo nti oluganda wa mukulembeze wa gwanga na yali bubi oba mwevuma oba mwevuma naba naba ko naba zukuru bali muloji naba zukuru naba bantu bonna bonna kwegamba abantu aba al aqarib aqrabin aba muri okumpi mumbuli leo omuntu oku Simu manjida anga kasatali. Iranga kasirabu ina. Tiawe yu wallahi ya mungu mugada wa msaje na yari. Kubola ba abali, abamulie bariko. Abamulie bariko. Abamuli kumpiko. Abamuli kumpiko. Orozoro abamulie kumpiko. Kakano msaje ya hizo kubera mungu wa hizo mungu angasa mbukule mbeze wati. Orwabi na vietula vini. Risulatihi arrahm. Uroku yungorugana. Nti mungu. Eno hadisi ya Ibn Abbas. Uwila sabu hadisi yani. Ya Ibn Abbas. Hakimi ya jogera ni Tabarani. Ouli la sebo. Na ye omuntu ayinza okubeera ngali mbukule mbeze ni ye isabu vile baganda be. Mungu nabira unga mkozechi. Na mtu aliriza. Akasira katunu nabira na katakozechi. Tamogede. Keli huu kubeira mnuganda ya tu. Era mwebali. Ya kwao na kwera wudala. Na ye hadise gama la yuamir. Bil qawmi asobola okuwangaza abantu. Owulira? Naba wangaza adiyari. Bil qawmi adiyari. Amayumba gabwe ne gawangala. Famile zabwe ne zikolaki. Ezuwangala. Wayusammir. Wayusammir lahumul amwali. Naba ila naka atu. Ebyo si bibiri? Echokusatu wa manathara ilayhim. Munzu khalkihim bughdan lahum atawamu necho mungu abantu abone boyongera kutiba kuti tebalwala tebafisa nyo tebakola ki era che chemba denzi nyagala okuleta osobola okusanga family sheikh ya chitiwa baina akantu tebaina ndwadde tebaina ndwadde ka bi kansa tobiulira bisukali tobiulira iyo teri mu atenga basomu seka nga basomye Allah kwa basokare bebuza na ye gundi abana ba gundi bali batya na bawasa abawasayo na baba na babone basomero huko nebe yagalira kubale kuwo kuyungo Luganda Obo chitekele. Chovula manti nabiso salama idemi intu yili agenda relating abuat. Naga tun kahul maru ah. Tun awasuwa mchala li arubai. Wabintu imeka. Bina. Wadhakara minha. Mubintu eme bina ya yogeramu. Hasabiha. Famiri. Anasab. Obudobwe. Oruliorwe. Oruliorwe rulirutia. Kwanga gwe agendo kuwasa soko ononyereza tubaraga fafu gawasaffa mwabachali abato to wasanga kuwasaffa soko ononye manafe emigaso wengendo kuwasa wali watia bimane meretwa bansika waolo family yo wasamu nga yaki muwanyirawe bali ngaba mugabe abamu abamwe yambude nga haramu mwana ne bali tula toza gadi omwana wa mastula atude Ni waluwa bajao sayo wakati. Abana ba masitula muna basoma ati basoma. Abana ba kamati basoma ati basoma. Alhamdulillah. Saja yungo Luganda. Uyuna agena lagati. Bibaba basoma. Bibisiga dekali. Gundi aliatia. Edaiba ata basoma na atuwa lovu nanyizi basome. Ah.
shake kwai nyumba endala ti Mungu ajiwangaliza eche nyume chebisose eri nyumba nkuru eri nyumba jesose ko nkuru katika kwai nyumba entototo jo luli dalie ewa bakaduna bi ebogo yewali tambara ebutambara era ni benaimu kokogera ne bagamba ne bagandi Mungu abakumi oluganda kwabo tululi abasajja engeri je bakoze wawe na biki ebyete bikolwa Mungu awangaza DR amayumba chengezako era ne sente nezibiranga muzirina kubanga buli muntu aina gundi abana bayina emirimo bayina sente be kugamba abawe wakaduna bi oli asibu ichendwa de simanyi na ye kwalo inzo butabifuna byonsatule na ino funa kochi na ye bo batunuri abantu abo yasiruna alarham bayungenganda era wa bil aks sahih oluryo lwo na family yo nete yunga bavu bazimu barwadde nyumba teyogerwa ako bisimu yo na Sheikh bembera bemubera kwanga Mungu tasitula bonna Mungu asitula mu family asitula mu muntu kakadi e family bwesitula musajja ono gwaba asitudde bwaberanga yasiru rahim ngayunga oluganda nabano bali nabo nga nabo bayunga oluganda ajabba kwatako basituke nabo gwesola wa prestige bayasindi bonna tebali omu ano mugazi bulala Haji mugazi bulala. Haji omulaba. Na iye yongera kendera, owa yongera kwabuka. Allah yongera kusitula. Ochibuli ya sebe, kati nkugamba, nti Mungu asitula. Tuliko hadise eno ya Ibn Abbas. Najisomye ko. Ndikuloze bintu bi. Mungu asitula shekhe. Ngaira Mungu wakakanya. Ngaira Mungu wakakanya. Family gano kuyunga oluganda Mungu wajikakanya shekhe. Kwanako bosi gade bwomu. Oluganda luno soko tunulie ensolo eziwangalira mu nsiko. Teweza kusanga mbogo nga ye yawudde wano neri. Jusi nali mu National Park ngenzo kulambula ebisolo. Omayishe nze nambula. Alhamdulillah. Nengenda nendi akubulamu eyo netuka Queen Elizabeth. Baluwa batero tugamba abali ma ati ebyo byabwe nze netegerera. Alhamdulillah. Nze yiri mujosoma mba netegerera Sheikh. Naye waliwo engenda eyo netugenda mu retreat n'omukyala netugenda tulambula eyo. Naye betwali tulambula twasanga lona bazita lona. Embogo zilona ezimu ezisinga okubeera lona ezensajja ensajja bezikula ziremererwa okubeera nga zigenda nezisangula ziri okulinyira ensolo ezo omusajja yatugamba zikitwala nga kintu kikulu kati zino ziba zikadi ezo ziremereddwa bazijja mu gurupu nezigenda ziwangalira ku mazzi wasira oziraba bagandi zilona nambi zagwako zili expired yezo ere emporogoma bwenjala bwejiruma ngati yagala nyo kutawanya zegena ne kwatako ezo bazita zilona naye grupu zine ndale zitali zonna zitambulira wamu bezirengera omulabe zimbula kalevu zirengera omulabe zimu attacking omulundi gumu buliro ye yawula ebe yawudi ebe mazokufa ate nga ne hadisi we eri man shadda finnari mutu kasita ye yawula abafuse kasa abaganda bayina olugero joto abadini shekhe wange shekhe Abubakar Musoke mukama wange yansomesa naye twabadde tu discussing n'agamba nti shekhe mbaganda muno mwalimu nabbi mubaganda njogera bya ngambi atenga nange chikakasa tuyingira wali minhum mubo man kasasna alaik muri mu Allah bya nyonyola ku nabbi era muri mu nebata nyonyola ku kati mbata nyonyola ku wando kwanga seka ya gamet buchanga mpulirangiro sikwatanga yo khata anemu ogenozisanga zitambula urusi sikwatagara nyone hadisi
man shadda shadda finnar eva kumugende efuka kasa kasa wona popo musanze net sin sadafu yali sadafu neva kumugende ogwali kutambula hebi amashakiri ndikakola chi ngagaji jira ero lujisanga ati kasono ngabatta ne walinga zichalizo na mubwaka bakabwazo zitambula teri asobola zingiramu teri asobola kola chi kuzingiramu kati hadisi yeyo Allah jenjaka dokugamba Allah subhanahu wa ta'ala njida mu aburuganda inna Allah la yu'ammir bil qaumi Mungu asobola okuwangaza okuwangaliza abantu adiyar amayumba gawe wa yusammiru lahumul amwal nabayingi walizane sente wa ma nazara ilayhim mundu khalqihim baghlan nga okuva Mungu yabateka munsi tebayina kizibu kyonna kinene kibatukako waba kyembalira baswaba baro nabo bewunya bagati family teriyo nabi sallallahu alaihi wasallam nabawa magezi nabagama nti biswilatihim arhamihim olw'okuyunga kwa Buganda Uganda abantu abasobola okubeera nga bakola ki nga gye bali n'olwekyo sheikhi Allah ate sheikhi naam n'ekyennyumi kya hadith n'ekyo kiri n'ekyennyumi kya hadith family Mungu n'agijjamu akantu mm-hmm. nga basoka kunyinyura ko wayi tutumanyi tutumanyi nga ina kunyinyura ko nyom mutegeera ate nga n'endwadde mpiti era bangi sheikhi abaliwo bakitabwe betasobola kwogera nga bali bagagga nnyo abaana ne basikira ebintu ne beyawula ne bakola buli kintu kyonna faadhaqahumullahu libasa aljui walkhawf mungu nabambaza ekyambalo kyejjala n'okutya abo baali bagundi tekyali abogerako shekhe bagwawo lwakiri adami silatihim alarham wa bagana okuzuruganda shekhe tusigezidde kika 3 na ekitundu njagala tufundikire ebigambo byaffe kati tufundikira tugamba abantu nti muyungu oluganda mwabatandise nawe kenyine osobola kitandika osobola kitandika n'ogamba nti aba baganda bankamba kumekume khasatan omuntu gwe tojja kulowooza tebayunga hadisi yo mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama tujja gitukako tuli batufunya akaseera egamba nti tebayunga bano abakujjira oyunga amaze kwekutulako abo bola banga bagenda batamarada be wagula abo boyina okuzza tebakutuma na muzanganda abo gundi agamba kino gundi agamba kigo olwo oyunga obo oyunga Neto gati, bera gundi tajja. Weka njini yu waba tajja, wigenda. Masaka abali yao mbutuzi. Salamu aleku. Mze kubuza ko gambote. Ubo yunzi. Na ye, obuzi wetu lina, Mungu baba studemu. Chetu kutegeza. Mungu baba studate guo ino kuyungira dala. Kasta Mungu akusitula. Abantu bakubayi mbere kifananye kirundi abantu bazo kuita baba ga bate go gwe muto kama wafe Mungu abakusitude ate gwe yunga nyo okusinga ono mwavu kwango obwavu na yubala twaka bina mugenda kenyo bana gati musaba nyo bichi bichaye bana ne birozo bingi ne gwo mugagga bera mwangu nyo gabula bahagira shiti ono Mungu amukumire amen Mungu akukumire usaje bestumogera ko Ayo wallahi rajulu tayyib sajja mulungi ayunga oluganda sajja mulungi ayunga femikwano je abamumanyi osajja mulungi kyoli musanga nga takabburu wajirina wogo hizo kusanga musajja mwangu Allah mungu yakora hajira ashidi mungu amukume atasa sirili bazadde ya rabbi abayingize jana amen omulungi atulaba bigambo bya Sheikh Mutimba bibadde birungi nze no munsasira ageno musigaza nga tuvudde ku program ya daku
kuba nkakasate bingi byetugenda okunyumyamu nga tuvudde ku lutimbe ne mwebaza akadde kano katuwadde okuba nti yefiriza ebiseera bye amaanyi ge najja atutuuseeko ebigambo bya Katonda sebe sheikhe kulwabalungi bana abatula batukwebaza tusaba Allah Rabbi akumalire akwongera amaanyi ata kuwona ebyo byoyagala Allahumma amin. Allahumma amin ya Rabbi. Programu yaffe tugenda gifundikira ate tusabe Allah atusinkanye ekiro ekiddako tubadde ne bannaffe abakyapa Geno Enterprises abasangibwa mu kikuubo edduuka namba 3 abatuusako ebintu bingi naddala ojja kwesanga ng'ebintu bya prestige biri bintu bye tukozesa ewaka sabuni obuunga anaba ayoza buto siyaji byonna bibiliti ebyokulya bino eby'abaana abato noodles byonna ojja kwesanga nga bannaffe abakyapa babiina beeyunire oba wagira ojja kuba naffe otuwagidde mu programu ng'eno ne programu endala ezaddaawa saba Allah omulungi atusinkanyiza ekiro ky'olwaleero ademo tusinkanya ekiro ekiddako ku TV yaffe Delta TV tukole. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dako ku Delta TV akutusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubo ku Rafiki Building eduka namba 3. Aba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Owe Chitori, Asinge Nsanji Zino, Toast Detergent, Sabuni Wabu Unga Yoza na Atukuliza Umuruo Za Rumuruo Ka. Hatena Rekaka Uwa Karunji Mungwezo, Hulunakuruo Na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi Soku Fumbe Vyo Kulia Vyo Na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi Ya Neptune, Nechibili Ticha Solio.